sosial sehingga kita kalau mau guru sampaikan masih juga ekstrem. Kasih buat kita guru Ao ekumi na babi, e
bakunganya ishinya cyabayigirizwa nibabagamba nibabagamba niki siki tufufe okuleka okuyigiriza ekigambo kya Katonda nikiddamu kugaba emmere kale nno abooluganda mulabemu mmwe abasajja musanvu be musiima abatudde mwoyo mutukuvu nga bagezi ne mukuyigiriza be tuba tukwasa omulimu ogwo be tujja kwemalira kukuyigiriza kukwegayirira ne kukuyigiriza abantu bonna ne basiima ekigambo ekyo ne balonda Sitefano omusajja atudde okukkiriza ne mwoyo mutukuvu ko ne Firipo ne Pulokolo ne Nikano ne Timone ne Paramena ne Nikolaawo owe Antiokiya eyali asaanye eyali asomye ekiyudaaya ne babaleeta mu maaso g'abatume ne babassaako emikono nga beegayirira ekigambo ky'omukama ne kyeyongera okubuna n'omuwendo gw'abayigirizwa ne gweyongera nnyo mu Yerusaalemi n'abasaserdoti bangi ne bakkiriza ebyo omukama yayogera. Oluyimba olw'okwegulya luvudde mu Zabbuli eya 33 ekiddibwamu ayi mukama ekisa kyo kitubeereko okwenkana nga ebisuubira mu ggwe. Ayi mukama ekisa kyo kitubeereko okwenkana nga ebisuubira mu ggwe. Ayi mukama ekisa kyo kitubeereko okwenkana nga ebisuubira mu ggwe. Ayi mukama ekisa kyo kitubeereko okwenkana nga ebisuubira mu ggwe. Abatuufu mujagulize mukama okutendereza awamu kisaanira abatereevu mugulumize omukama n'ennanga mumuyimbire bulungi nga zivuga ekiyitibwamu ayi mukama ekisa kyo kubanga ekigambo ky'omukama kitereevu na buli mulimu gwe gwesigibwa ayagala obutuufu n'obwannannyini ensi ejjudde omukwano omukwano gw'omukama ekiyitibwamu ayi mukama amaaso g'omukama gaagano gali kuba mutya abo abeesiga mu mukwano gwe alyoke awonye emyoyo gyabwe mu lumbe abayise ne mu njala ekiyitibwa
Thank you.
Temutia. Kyukira munno mu bunyo mugambe totya byonna byoyitamu. Omukama ali naawe. Atabimanyi. Ate bwe yajja mu Kristo yabiregako mbu w'omuntu. Awo nno bulijjo mwekwatenga. Kubanga wali okuyamba n'okutaasa. Amina. Waliwo akayimba kano kyenjagala tuyimbemu kubanga kwengenda okukolera omubumbirano ogw'enjigiriza yaffe eya leero eyawamu. Mukamanyi bulungi nnyo. Tuyimbe kolasi yokka naye ng'ogiyimbisa mutima si kamwa kokka. Amina. Tuli lusero londobe basaseruti bangoma. Tuli lusero londobe basaseruti bangoma. Tuli lusero londobe gwanga lya Katonda. Bantu ba Katonda owe bange. Tukaddemu. Tuli lusero londobe basaseruti bangoma. Tuli lusero londobe basaseruti bangoma. Tuli lusero londobe gwanga lya Katonda. Bantu ba Katonda owe bange. Ekikumala mwakakunku n'ekyo nti Omukama ali naawe kuba yakulonda. Awo nno nsaba omubumbirano gwaffe omulamu ogugambe gwe guti. Oli lusero londobe musaseruti omwana w'engoma. Awo nno nywerera mu kisinde kya Kristo ekkubo n'amazima n'obulamu akuyigirize okutambula mu butuufu. Onaakyerabira ekyo. Oli gwanga eddonde musaseruti ow'engoma. Muntu wa Katonda owe bange. Awo nno simba oba tambula mu kisinde kya Kristo ekkubo n'amazima n'obulamu akuyigirize okutambula mu butuufu. Evanjiri tulina olwaleero egatta evanjiri esomeddwa ku lwokutaano n'olunaku lwa jjo nga Yesu ayongera okakasa abatume be naffe nti yekka gwe tuyinza okuyitamu okutegeera Katonda n'omutima gwe bwe gwagala gye tuli. Yeye Katonda alabika gwe tuli naye nga bwe twasoma ku Krismasi Emmanueri Katonda ali naffe. Buli ayagala okulaba Katonda alabika atunuulira Kristu n'amuwuliriza ate n'agoberera ky'amugambye. Tewali kkubo ddala lyakufunamu Katonda ky'ayagala. Naye Kristu bw'ayogera kino atuzzaayo mu kutegeera Trinita ndi bakatonda bonna mu bwakatonda benkanankana. Baperesona amanya gigabaawula n'emirimu egy'enjawulo naye mu bwakatonda bakola ki? Benkanankana okulaba omu n'abalala bonna obo balagiko ba buli omu atutuusaako ekya Trinita. Mu kukkiriza kuno n'abatume baalina okusoomoozebwa bennyini kubanga tuwulidde nga wano Toma ne Firipo babuuza ebibuuzo. Ssebo tetumanyi gy'olaga ekkubo lye liriwa. Ssebo tulage kitaawo kinaatumala. N'alyoka bagamba nti nze kkubo nze mazima nze bulamu. Ate alaba nze ng'alabye kitange. Bino nno ffe abagambye tuli basaseruti bangoma ggwanga lya Katonda ery'obwebanga eddonde kitusoomooza. Kuba Yesu bba mala mwaka kunkuna abagambye nti kitange ali mu nze y'akola n'ebikolwa. Ebigambo bye njogera si byange. Oba temunzikiriza lwa bigambo. Waakiri mukkiriza olwaki? Olw'ebikolwa. Mugezaako nno okuwulika tukyayagala n'okukola ebikolwa bye tusanga okusoomoozebwa oluusi ne tutambula mu bukyamu. Kye ŋŋambye nti simba ku Kristo ekkubo n'amazima n'obulamu akuyigiriza okutambula mu ki? Mu butuufu. Mu ssomo erisooka tuwulidde akabaata akaaliwo mu bakkiriza abaasooka. Ate ng'akabaata ako si ka mulembe gwokka ne mujjaffe oboolyawo kagenda keekaaliisa. Akabaate ke kaliwa. Awo olumu n'abayigirizwa nga bagenze balangirira evanjiri abantu bangi baagenda ne baaniriza Kristo mu bulamu bwabwe ne basalawo okwegatta ku kibiina ky'abakkiriza. Naye nga bamawanga ga njawulo, bika bya njawulo, nsi za njawulo. Katuulidde mu ssomo erisooka waliwo akatuubagiro. Abagereki abaali basenze Kristo nga waliwo akatuubagiro n'Abayudaaya nga bagamba nti Abayudaaya bano mugabana okwa bulijjo tebassa mwoyo ku bannamwandu baabwe.
banamwandu oyinza okijja mu mbeera eyokuba nti omukyala atuikakokuba naye n'okiza mu mbeera y'omuntu ali mu bwetaaga talina buyambi eyeetaaga obuyambi bw'oyo asobola omuyamba naye bano okyalimu banamwandu kyennyini nga beetaaga obuyambi bw'okwenjawulo naye nga olwokuba bagereeki ate nga bali abasinga obukristu bayudaaya baali babasibusa amaaso babasaako omwoyo kitegeeza baali tebatwala ng'ekikulu ne beekubira enduulu ne bagamba nti abaayi mugamba nti tulikimu mu kristu katonda gwekwagala naye ate nga mugaba nere bannamwandu baffe mubabuusa amaaso abato ne baawuliriza tebaazibikiriza amatu gaabwe ne bakkiriza okuyingira mu nsonga eyo naye okubanga baalina omulimu okuyiriza ekigambo kya katonda ne bagamba katusoosowaze ensonga mu misekese gyazo fe omulimu ogwaffe omukulu okuyiriza kigambo namawulire gasanyusa kati katulondeyo abanaakola ogwegaba emmere mubwe mu bwenkanya ekigambo ky'okugaba emmere ekyokugabana kyokulya kintu kya mutawaana nnyo entalo nyingi n'ennyombo nyingi n'enjawukana nyingi n'obukyayi bungi buva kukulya oli kyeyava yimba oluyimba nti wandyako ennyama tabaaloofe omusango gw'ennyama tegugwa maki tegugwa malojja okulya naye ng'ate kikulu kubanga yekinyusi ky'obulamu obw'omubiri ate mutukolera byonna okuweereza katonda ne bannaffe era oli bw'aba yeemugunya kukulya toleetamu bya bufuzi toleetamu bya mawanga toleetamu bya ddiini kubanga ekigambo ky'okulya kiri wakati w'okufa obulamu n'okufa bwe mba sisobola kulya ndi wakati bagaka kufa nyina okufuna gye era nammwe abasomye ku bitabo ebiwerako mumanyi nti mu saikoloji n'ekikula ky'abantu omuntu bw'aba asengeka ebyetaago bye okulya kwe kusooka ebyala ne bigoberera kye kyetaaga ekikulembera ebyala byonna byonna bisobola okujja nga mmaze obulamu okukola ki okwibirizaawo bulungi noli okujja ku byenyumba ku byenjigiriza ku byaki ku by'okwambala naye toyinza kwambala nga wenna oli onyalukuse osooka kulya noli okupakasa ate ezinaagula ki ezinaagula ebyamala awo neekwemugunya kwa wano kwali butuufu kuba kino kigambo kyakufa nakuwona yensonga lwaki oli bw'aba alwalira emmere ajjayo n'aga omubuto ebitibwa byonna abisa ku bbali tembeera ku mikolo egyo tebikyaliyo ennaku zinegeri gye baaleeta abagaba emmere ku mikolo naye omusajja yajjanga nga ayambadde esuuti ya mitwalo asatu n'agwa mu ntamu y'omukyere n'asalako olusani n'asenako essuwaani yanusu enkumi bbiri amiina ng'ayambadde esuuti ya mitwalo ameka asatu ettaayi n'agikuba ekibegabega ke kabaateeka okukola ki okulya kati ne bano ke kabaateeka tebaalimu ako ne balyoka balonda abadyankoni abaasooka mu kereziya omulimu gw'abadyankoni ogwasooka mu kereziya yasooka kwali kugaba mmere bagigabe mu bwenkanya kati abo omulembe guno olwokubanga babaafuka basasoloti bo babeera abayambi basasoloti mu kuweegiriza ekigambo ate ne mu kusembeza mu gabula wukalisitiya bwe baabalonda bagambye nti bwe baalonda baali bajjudde amagezi n'emwoyo mutuukirivu nga wabaddewo obwetaavu mu kitundu kyo ekifo ekiraga okujjuza basobola okulaba mwoyo mutuukirivu ne bakulonda obusaasedooti bwo bulabika batisimuye erabika konfirimansiyo alabika basobola okugamba nti gundi ono yajja otuyamba mu kutaanya ensonga eno tulaba nga yajjudde mwoyo mutuukirivu ŋŋambye nti akaba ate kano tekaakoma mirembe gya yezu mu kirizi yasooka mwokka ne mulembe gwaffe oba oliawo mwekali amiina era mumawanga gonna mulimu akatyabaga kano nti abantu ababeera awamu abali awamu nga balina obukulembeze obw'enjawulo waliwo akatyabaga nti abali mu bifo ebyobukulembeze ebyobuvunaanyizibwa bayinza okwekomya ebintu ng'abalala bawamma bayagga ng'abalala banyaluka ng'abalala bayuuya ne babyezza bokka nga balowooza nti bayi tebibasaanidde wabaawo akabaateka omulu n'okwegwa nebona kigwanyizi emyaka ebiri egiyise mumanyi ekyali mu ggwanga muno nga covid lumima mawuggwa asanyalaza ensi amawanga maanyi negakola ekisoboka okuyamba abantu baabwe naffe wano egavumenti yaffe yagezaako okugaba emmere naye mwawulira ndowooza ebyaliyo ebigambo ebyavangayo nga waliwo wekyefaananyirizaako ekyali mbagereki n'abayudaaya mirembe gyonna mu ebiri ebyo ate tugambe ku kyennaku kino ekikudde ejjembe mukimanyi bulungi amiina kyekyaki amabaati akabaate ak'obutaka ku bannamwandu kagenda mu maaso mu ngeri ez'enjawulo kyenvudde ŋŋamba nti kati gwe omusaaseedooti omwana we ng'omu omulonde eggwanga lya katonda simba ku kristu ekkubo n'amazima n'obulamu akuyigiriza okukola mu butuufu tuwone obuba obuzibu buno n'obukubagana obuba ku kwekubiira mu ggabana ebintu ebiyamba obulamu obw'omubiri twesabire kubanga buli omu kufaayinamu omululu katonda gwe yamutonda nagwo buli omu kufaayinamu obunafu obwo obwannakigwanyizi buli omu kufaayinamu obunafu obutafa ku mulala naye nga tutegedde nti tuli balonde ba kristu okulangirira wonna eddembe
Atene Kristo agamye nti ebikolwa nze byonka n'ekitange byakola n'anzikiriza ajakola ebikolwa byenkola wali okusoomoozebwa kwange omutume wa Kristo w'omulembe guno okukola ebikolwa bya Kristo byebiriwo ebimugu byo. Kristo yali mwenkanya, yayigirizanga ekigambo kya Kitaawe, yawonyanga abalwadde, yasonyiwanga ebibi, yazuukizanga abafu, ate yalangiriranga eddembe n'obwenkanya, bw'atyo n'ayoleka okwagala kwa Katonda okwenkomeredde. Osobola okubeera omusaale mu kuzzaawo ebyo mu bantu banno, okubeera n'obwenkanya, okwogera kigambo ky'omukama amazima okugalangirira nga totya, totidde ki kinaakujjira, nga gwe obeera ekiddukiro kyabo abasowaganye okutabagana n'okubazaamu okukolagana obulungi, kubanga ojja kuba naawe ofuuse Kristo ekkubo n'amazima n'obulamu. Mu byonna Kristo ono atuyita okugabana ku bwakatonda bwe. Tusobola naffe okuyimirira nga bw'ayimirira ku magulu ge n'agamba nti nze ndi mu kitange n'ekitange ali mu nze, waakiri mukkirize olw'ebikolwa byange. Nze gombya n'obwagombya bwange nsobola okuyimirira wali ne ŋŋamba mulabe bye njogera ne bye nkola ne bye mbayisa mundoza mutaba nti Katonda ali mu nze. Amiina. Be nasomye nabo evanjiri jona bayimbiddemu akayimba namwe nka bayimbiremu tutera kayimba nga tumaze okusembera kakwebaza okusembera kagamba katya kagamba bwe kati. Essanyu linzita, essanyu linzita, anti Katonda mufunye, kati wange nange ndiwe, kati wange nange ndiwe, ali mu nze n'antalemwa, nze ndiwe olwaleero, omukono gwaffe gwalubeera. Ebyo osobola okubyeyangirirako nti abange temundaba kungulu, temundaba emisana n'ekiro bwe ntambula. Katonda mufuna era ali mu nze kubanga n'ebikolwa bye nkola sibikola ku bwange, ebikolwa bya Kristo ekkubo n'amazima ki? Awo ndowooza laba minzaani bwetandika okuwewa, bwetandika okumpewa n'okusoomoozebwa kw'ebitamu. Ekyo bwe kigaana akabaate kali kakomawaako omululu. Kasita ne mukutambulira mu Kristo ky'agamba akabaate k'okweyagaliza n'omululu kakomawo ne tubeera mu katubagiraako bulijjo ak'okukaayana n'okwemulugunya. Akasembayo nga nze mbadde ow'okuttaanya ensonga waliwo abaleese okwemulugunya. Amatubu gange magule, bannange baako gye bemulugunya, nkiwuliriza n'enzikiriza ntikyetaaga okukolako oba nzibiikiriza buzibiikiriza. Abeera ku mikulu gy'ebyempuliziganya mulaba ebigenda mu maaso oluusi mu nkuŋŋaana ezimu ezigonjoola emigozo bana gibeerawo omukulembeze owa waggulu. Ng'olabira ddala abantu abeebugujaza, abantu baakubiddwa ttivi z'abakutte ebifaananyi biraga bulungi nti ono abasirikale bakubye bannaabwe ebiggo. Oyina agamba ebifaananyi ebyo kirabika ababikwata babikwata mu nsi ndala si bya mu Uganda wano. Naye ng'omuntu mukulu bulungi awolereza akkaatiriza enso abatume batuyigirize okuggula amatu nga waddewo okwemulugunya, tukwate mu ngeri entuufu waleme kubaawo omukkaanya n'obwenkanya okutambula obulungi mu kibiina ky'abagiriza Kristo, waleme kubaawo anyigirizibwa ng'ate Kristo ky'ekitangaala likubo ge mazima n'obulamu yatuyinza mu Katonda Kitaffe. Omukama abeena. Tuddemu okwana okukkiriza Katonda tubeeyita, atuwa Kristo omusaserdoti omukulu, atugabanyiza obusaserdoti bwe obw'olubeerera, naffe tubeera eggwanga lya Katonda, abantu ba Katonda ab'obwebange. Nzikiriza Katonda omu,
Ayi Katonda, gwamanyola mkwa abantu wenzwe nnyo ku nsi kuno. Uliza ebisaba mu kukkiriza. Tukikusaba alina mu Kristo Mukama waffe. Baganda bange mwegayirire Katonda pati omuyinza wa buli kantu asina ekitambiro nze nammwe kye tumuweereza. Ayi Katonda, ffe olw'okugabana ekitambiro kino gw'otuwa okugabana ku bwa Katonda omu obukulu ddala, tukwegayiridde nga bwe twamanya amazima go, tuwe tugagobeere mu mpisa ezigasaanidde. Tukikusaba atira mu Kristo Mukama waffe. Omukama abeere nammwe. Muyimuse emitima. Twebaza Omukama Katonda waffe. Gwe wamma kisaanye n'okuteekwa kuteekwa kituufu ddala era mwe mutuvya n'okulokoka. Gwe Omukama paati omutuukirivu Katonda omuyinza wa buli kantu ssewa nnaku okukwebaza byonna buli wantu olw'okubanga Kristo Pasika yaffe atambiddwa. Eyawaayo omubiri gwe ng'ekitambiro n'amaliriza ebyodda byonna mu musaalaba ogwa nnamaddala. Bwe yeeweereza gy'oli olw'okulokola yeeraga nti ye musaserdooti, ye altaali, ke kaliga. N'olwekyo ensi yonna weefa yenkana ng'ekibisenyo bya Pasika ejaguza. Ab'amaanyi ab'omu ggulu ne bamalayika ab'obuyinza bayimba oluyimba okutenda ekiro ky'obutamala nga bagamba nti Mukama Katonda wa magye, ba malaika ayimba hosanna Thank you.
mukama oli mutuukirivu gw'ensulo y'obutuukirivu bwonna tukwegayiridde ebirabo bino biiweeko omwoyo bifuuke ebitukuvu tufune omubiri n'omusaayi gwa mukama waffe yesu kristu eyali agenda okuweebwayo mu kubonaabona kwe yeesiimidde n'akwata omugaati ne yeebaza n'agumenyamu naawe abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole mulye ku kino mwenna anti kino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Era bwe baamala okulya ekyekiro n'addira ne kaliisi era ne yeebaza naawe abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munywe kuno mwenna anti ne kaliisi ey'omusaayi gwange ogw'endagaano empya ate y'olubeerera ogunaayiibwa okubeera mmwe n'okubeera abangi okusonyisa ebibi kino mukikolanga lwa kunzijukira. Ekyamagero eky'okukkiriza. Kale nno ayi Mukama, olw'okujjukira okufa n'okuzuukira kwe, tukuweereza omugaati gw'obulamu n'ekaliisi ey'olukkaŋŋaana nga tukwebaza kuba watukwayinza okuyimirira mu maaso go n'okukuweereza. Tukwegayiridde nnyo nga tukwesengereza ffe abagaba n'omubiri n'omusaayi ebya Kristu, mwoyo mutuukiriva tukuŋŋaanye wamu. Jjukira ayi Mukama, kkaliriza wabunye enkulungo y'ensi, mujjuze yenna okwagalana wamu ne Papa waffe Francisco n'omwepiskopofu omulonde Laurensio n'abo bonna abaakwawulibwa. Jjukira abaweerezaawo Jordan Gerald ne Dennis be wayise babe mu nsi bajjeewo abafaananye omwana wo mu kufa mubafaananye ne mu kuzuukira okwe yennyini. Jjukira ne bagala bafaayo basinga basuubira okuzuukira bakkirize bajje eyo gy'oyakayakanya mu kitiibwa. Jjukira n'afu bonna bajiire ekisa mu kufa. Naffe ffenna tukwegayiridde tusaasire tusaanire okugaba n'obutaggwaawo okukuteera n'okugulumiza wamu ne Maliya omubeerevu omutuukirivu nnyina Katonda, Yozefu omutuukirivu bba n'abatume abatuukirivu era n'abajjuvu bonna abaali bakusanyudde obw'edda bwonna nga tuyita mu mwana wo Yesu Kristo. Gwe Katonda Patri omuyinza wa buli kantu abali ekimu naye mwoyo mutuukirivu mu Kristo ono mwete okufuna n'ofuna wamu naye era mwe ye mw'ofunira buli ttendo na buli kitiibwa emirembe n'emirembe. Nga Mukama waffe yatukubuutirira ebyokulokola n'okutulagira kanamwe n'atulagira Kitaffe ali mu ggulu. Aye Mukama tukwegayiridde tulokole mu bibi bwonna tuyambe tube mu ddembe tugiyire ekisa tubone ekibi ennaku zonna tutebenkere atuli kutabukana kumu nga tulinda okwesiima kwatusuubiza n'amatuuka g'omukozi waffe Yesu Kristu. Aye Mukama Yesu Kristu gwe yagamba abaana bo nti mbalekedde emirembe mbawadde emirembe gyange totunuulira bibi byaffe naye amaaso go gazze kukkiriza kwa ekereziya wo kkiriza okumuwa emirembe n'okussa ekimu nga bweyagala gw'awangaala n'olamula emirembe n'emirembe. Eddembe ly'Omukama libeere nammwe ennaku zonna. Buli omu ayagalize munne emirembe. Thank you.
Kristo bitukume okutuuka mu bulamu obutaggwaawo. Twebaze Omukama. Tukwegayiridde Ayi Mukama, abantu bo badduukirire, abo abanyikidde n'ebyamagero eby'omu ggulu bawe bave mu ngeri ey'edda bayitewo okulaga mu bulamu obuggya. Tukikusaba atya mu Kristo Mukama waffe. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gunnumiza buli kantu, Patri ne mwana ne mwe mutuukirivu
gubakosige namwe emirembe n'emirembe. Nsewe kide musikale mu ddembe ly'Omukama. Aleluya, aleluya. Zukira katia sulawi wawe rasa nyamalawo rusa maraika jadi dia gamba Hallelujah.